Uganda.
Thank you.
Never cousin African, you know.
nze spice ono kyenkulira esaawa eno akatuyo kiriko olaba nono nyinza nokugula emmotoka yo be kirungi kijjalumu wallahi saagala maaso gangeeeakudde masaka wakakati sibaayo abamanda b'omugeto ki ekiriwo nze mbachallenginze mumumuwulira ku buloboti muyina spice n'olwekyo abatulaba banaye mugende mumuwagireko waabaali wonna nkakasa bamutimba ku bipande simanyi obawuwa naye mugende mumulabeko mumuwagire mukyala wa kisa ate n'obugabi wambogo bwasali bayinza okukuleetera ettuku bazaali kubyemu ankubye ettuku wabisima yakola akalango ku mazzi wali atalina cupa eyo toyina nyumba mota spice. Omukisa gwe bayita omuzaale nayagala kokwetta afaanana gye nalinkola nejjangaokukyalewa jukira siri ndi musajja musiraamu nga mmalaaneuma olwabuma ayiawo musajja najja kibwekiribyonna tubirabira ku ye bitunyumirwa emboozi yonatubainspiyo omulimu gwokola manyi ebintu bino bya kamera abantu babivuula naye lyabakozesa kamera obungi bakyusa obulamu bw'abantu kati zisobola okugamba nti kamera yakyusa obulamu nti ng'omuvubuka alemereddwa obulamu naye nogamba nkole kinzibe ngende nzite muntu mbeerewo naye nokola vidiyo emu munange ogambole mukyuka ate nga oba okyali musajja mukozi gugenda kyukira just sigala ngaoli hambo nenkoko yiiyo alhamdulilah mukazi kyagenda ogifumba banewali spice giba mikisa myereere ai amwayino taata neyanziza muganda wange wajja allah akudizeewo banemwebale kubana spice gwe ngenda gejja namu kube nowoogiwuutira n'ogimalawo nja kuba nago emikisa njiina olwaleero ngenda kupakinga muguni tugende saala bagifunira wali munda enkoko tedduka enkoko yaffe banange giteke ebbali wali asabire bisinesi ejja bola eyongere okula seminti awere buli kimu kyeyongere sabeyo okusaala mukama atukwatireko mumirimu gyaffe naawe tugende okuddanga bizinensi egeze akatuli ka jjajja booro kaakali banaye ndina spice tugenda kusaba mukusaala nze ndi musajja musiraamu ngenda kukozesa alhamdulillahi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin banaye alhamdulillahi sabide spice aspice agenda akuba enyimba spice bamwagale buli wamu banaye saala yange amina nange saba allah okuteremu obwangu mu bizinesi abakazi nekujja kulya bizinesi eno etambule bulungi nnyo eyongere okukula seminti ave wana yeyongere eri wange kati zinesawe ziba tugenda zijja kkomawa naye omuzira kisaali eyo naye atugatteko zeyongere eri ogenda okudda wano omwaka ogujja okubyeko nga bizinesi ewano tugerere mu tawuni kawakubirawo obufaananyi
Thank you.